Atenderezebwe, agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abaawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala, mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala, mbasindikira okwagala, ndi bumu, mbasindikira obumu, ndi ddembe, mbasindikira eddembe, mbogombogo, kyewaggula, erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizzaako ba kika na mwenna abampuliriza mu bitiibwa byammwe eby'enjawulo. Kansubire nti nno muli bulungi. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Weewaawo abaagalwa akanyomero kaffe kano ka na bino bikulu na bino bikulu oli wa ddembe okubitwala obikuuliriza n'obireka gubeera mutima gwo by'otakkaanyizza nabyo nkusaba obisuule muguluka weewaawo buli kadde saba bajjajjaabo n'omutima gumu beera n'okwagala mu buli mbeera yonna weewaawo Ssaalongo Kitinda y'atindira amakubo ga bajjajjaabo mu bulabika ne mu butalabika era y'alemaza bonna abajeemu eri amakubo ga bajjajjaabo. Jjajjaffe Kitinda y'atindira amakubo ga bajjajjaabo mu bulabika ne mu butalabika era y'alemaza abajeemu abo bonna abajeemye n'abalemaza. Abamu bayinza okugamba nti alemaza mu ngeri etya? Mu ngeri yonna yonna asobola okukulemazaamu mu ngeri y'ensimbi n'obeera nga ggwe okola naye nga tooyingiza, oluusi emirimu ne gibula, okwo nakwo kubeera kulemala, eh, emirimu ne gibula, emikisa ne gibeera nga tolina mikisa, n'obeera nga tolina ssanyu, buli kimu amaka ne gabula, eh, emirembe ne gikuggwaako. Kugamba nga gwe tolaba tolina gy'odda tolaba na tolaba gy'ova tolaba na gy'olaga. Kugamba okulemala sigamba nti eh, okedde ku makya n'ogwa ku accident n'olemala nedda. N'obwongo bwennyini nnyini osobola n'okulemera obwongo okulemala obwongo ne bwesiba nobeera nga tokyalina kyolowooza nga gwe tolina kiddako nako bubeera bulemu kwegamba atulemaza mu ngeri nnyingi mu bulabika ate era n'obutalabika oyo ne jjajjaffe Kitinda weewaawo buli musambwa oba ejjembe bwe lisooka kujjuba manya nti empewo zammwe zirimu ensobi kuba omuzimu gwe gulina okusooka kujjoba. Weewaawo bw'oba okoowoola empewo z'obukojja weebuuze oba ntereevu. Kyandibadde kirungi okukoowoola ez'ekika kyo kuba ze zikulwanirira era ogatteko n'empewo z'emikago. Weewaawo oyinza okukoowoola empewo z'obukojja naye ng'ate empewo z'obukojja ezo si nnungi nga si ntereevu. Olaba ate bwe zibeera w'oyita emyoyo emibi ne gijja gy'oli. So kirungi nnyo n'oyita empewo z'ekika kyo. Empewo z'ekika ekyo ze zikuvunaanyizibwako, ze zirina obuvunaanyizibwa. Then n'empewo z'eminywanyi gy'emikago, eminywanyi gy'emikago nagyo ogikoowoola negisobola okubeera nga gibeera wamu wamu naawe. Weewaawo nkugambye nti bw'okoola empewo z'obukojja sooka weebuuze ntereevu kyandibadde kirungi okukoola ez'ekika kyo kuba ez'ekika kyo ze zikuvunaanyizibwako. Weewaawo era ng'ez'ekika kyo ze zikulwanirira, empewo z'ekika kyo ze zikulwanirira era ogatteko empewo z'emikago. Weewaawo empewo zikole mu biro byazo, n'olwekyo tolwawo kuteekawo bintu byabwe. Nedda, bw'otegeera weegayirire bajjajja bagabirire otuukirize kye baba bakusabye. Weewaawo nkiddemu, empewo zikole mu biro byazo, n'olwekyo bw'otegeera weegayirire bajjajjaabo bakugabirire, basobole okubeera nga bakugabirira otuukirize bye baba bakusabye. Kye ntegeeza nti zikolere mu budde, jjajja waba ng'alina ky'akusabye weegayirire basobole okukugabirira, bakuwe obuuma osobole okubeera ng'otuukiriza bye baba bakusabye mu budde. Weewaawo mu kuwanga empewo, empewo zisunsulwa era mu nnyumba yaabwe batuuzaamu empewo ennene, n'olwekyo tokoma bateeka mu bibbo ng'omaze okugoberera ennambiko zaabwe. Tokoma bateeka mu bibbo ng'omaze okugoberera ennambiko zaabwe. Bajjajja temukoma bateeka mu bibbo, nedda, nedda, awo si we tukoma. Empewo zisunsulwa era zitwalibwa, olumala okuva mu bibbo n'ozitwala n'ozizimbira ennyumba zaabwe, kwegamba n'obaako emitendera emirala gy'otuukako, wabula si kuteeka mu bibbo n'olowooza nti nno nze mmaze. Nedda, emitendera gibeera gyeyongerayo. Weewaawo buli yenna awandiika ekitabo agoberera ntegeera ye ng'omuntu, naye ng'omuntu goberera entegeera etudde mu mutima gwo. Nkiddemu, buli yenna awandiika ekitabo aba agoberera ntegeera ye ng'omuntu, naawe ng'omuntu goberera ntegeera etudde mu mutima gwo. Ebitabo bingi babiwandiika, ne bawandiika ebitabo eby'enjawulo, naye obadde okimanyi nti abo abawandiika ebitabo ebyo bagoberera ntegeera yaabwe? Bagoberera ntegeera yaabwe. N'olwekyo nga ggwe omuntu, naawe goberera mutima gwo, goberera mutima gwo. Ng'oluusi osoma ebitabo bye babeera bawandiise, oba olina okugoberera omutima gwo. Weewaawo, kuba nabo babeera bagoberera ntegeera yaabwe. Si buli mpewo eruŋŋamya, kuba ezimu ziba zitudde mu kizikiza. Si buli mpewo nti eruŋŋamya, kuba ezimu ziba zitudde mu kizikiza. Jjajja asobola okujja n'olowooza nti yo jjajja bamweyana, naye ng'ate si jjajja bamweyana, ng'ekyo kintu kirala nnyo. Y'ensonga lwaki nti si buli mpewo nti eruŋŋamya, kuba ezimu ziba zitudde mu kizikiza. Weewaawo weewale okwongera amabanja mu mpewo z'abajjajjaabo nga weewala okuteekamu omusaayi mu mbeera yonna. Nkiddemu, weewale okwongera amabanja mu mpewo z'abajjajjaabo nga weewala okuteekamu omusaayi mu mbeera yonna. Abantu bangi twesanze nga tukola empewo z'abajjajja, naye ate era nga ku mabanja kwetwongera, nga tuli ku mabanja ate era nga ku mabanja kwetwongera. Okola empewo golowooza otambuliza mu kitangaala, naye ate ng'oyongeramu kizikiza. Oyagala kukijja mu kizikiza oziteeke mu kitangaala, kyokka ate ggwe era oyongeramu kizikiza. Twewale okubeera nga tuteekamu empewo, omusaayi nga tuguteeka mu mpewo zaffe, kuba tuba tweyongera, tuba twongera ku mabanja. Weewaawo. Mwewale embeera ey'obutayagaliza bannaffe, era tubeere n'omutima omulungi, tubeere nga twagaliza. Mwewale embeera ey'obutaagaliza, mwewale, mugiggyemu, tubeere n'omutima omulungi ogwagaliza. Weewaawo. Empewo egabirizibwa okuva mu ntuuyo zo ng'omuntu. Osobola okuteekawo omuwendo eri lubaale wo oleme mwonoona, kuba omukoze kuva mu ntuuyo zo. Nkiddemu, empewo egabirizibwa kuva mu ntuuyo zo ng'omuntu. Osobola okuteekawo omuwendo eri lubaale wo oleme kumwonoona, kuba oba omukoledde mu ntuuyo, oba omukozi okuva mu ntuuyo zo. Weewaawo, empewo zitugabirira okusinziira ku bulumi bwe tuba tuyiseemu, ku bugumiikiriza bwe tuba tugumiikirizza, bingi ebigezo bye tuba tugezeseddwa, bingi bye tuyitamu, naye empewo era zitugabirira. Naye ate naawe osobola okuteekawo omuwendo ku lubaalewo okusinziira mu bulumi mw'oba omuyitiddemu, kwegamba nga tosobola kubeera nga oddamu ate n'okola ensobi yenna, n'obeera omwegendereza, kuba oba omukoze okuva mu ntuuyo zo. Weewaawo. Bw'okola obusinziiro tekitegeeza nti okoze empewo, awo obeera waakatema vvuunike lya nkumbi bbiri ku yiika y'ettaka, naye oba olina okukola emitendera paka bw'ozituuza mu nnyumba yaazo. Weewaawo, abantu abamu tugenda ne tubagamba nti muteekewo obusinziiro, obusinziiro bwa bajjajjammwe, kyokka ne nkugamba nti teekawo ekibbo, teekawo ebibbo bina, oteekewo ekibbo ky'omuzimu, oteekewo ekibbo ky'abalongo, ebibbo by'abalongo, oteekewo n'ekibbo ky'omusambwa, ng'ebibbo bina. Then n'olowooza nti omaze. Nedda mukwano, awo oba wakatema vvuunike, wakatema enkumbi bbiri ku yiika y'ettaka. Kati oba onaagimalayo ddi simanyi, naye nga oba wakatema evvuunike ku yiika ly'ettaka, oba wakatemako enkumbi bbiri ku yiika, naye ate ng'olina okutambuza emitendera egyo paka bw'onaazituuza mu nnyumba yaazo. Kyentegeeza nti yiika eyo yonna yonna, yiika y'ettaka, oba olina okugirima n'ogimalayo. Wabula sigamba nti otaddewo obusinziiro ogambe nti mmaze. Nedda mukwano, oba olina okulima olubimbi olwo paka bw'oliggusa empewo ezo, paka bw'ozituusa mu nnyumba yaazo, kuba awo siteba nnyumba yaabwe. Weewaawo, obwo bubeera businziiro. Empewo we zikuwanga obuuma nga bwa nsonga zaabwe, zeggyengako mangu ozitwale we ziyina okulaga, kuba basobola okukulwaza, basobola okulwaza omwana balabe oba okulembeza nsonga zaabwe. Kiba kijja nga ekigezo. Weewaawo, bwe tufuna ssente tuziggyeeko mangu tuzitwale gye ziba zirina okulaga. Empewo ziba nga zikuwadde obuuma nga za kukola nsonga zaabwe, tegeera nti ensonga zino ze nina okukulembeza, Kuba akadde kano konna oba olina oziggyako mangu, kuba akadde konna basobola okuleeta ekizibu kyonna, basobola okuyisa mu kizibu kyonna. Omwana asobola okulwala nate n'olaba ziri kyokka ate nga za mpewo wazeesigaliza, wagaana okuzeggyako, olaba w'oziwaayo ate n'onoonya ssente endala ne zibula, kyokka ate nga mu kunoonya ezo wayanguyirwa. So nno munnange, empewo bwe zikuwanga obuuma nga bwabwe, nga bwa nsonga, nga bwa nsonga zaabwe, kirungi nnyo n'oziggyako mangu, weewaawo oba okuzitwala we zirina okulaga. Kyekyo olw'okwewala ebizibu ebitali bimu oba ebirala. Bw'oba omanyi nti tebakuziika na bintu, kulembeza ensonga za bajjajjaabo kuba ebyensi bitumalira mu bwereere. Bw'oba omanyi nti tebajja kukuziika na bintu, tebajja kukuziika na ttivi eyo gy'okolerera ennyo, tebajja kukuziika na nnyumba eyo gy'oyagala eya kkalina, tebajja kukuziika nayo, tebajja kukuziika na mmotoka eyo gy'oyagala ennyo, tebajja kukuziika nayo. Ate era ojja bbirekawo abaana nga tokoze ensonga za bajjajja, era abaana babitunde babimalewo mu bwangu. N'olwekyo kyandibadde kirungi n'okulembeza ensonga za bajjajjaabo olw'ensonga nti tebajja kukuziika nazo, tebajja kukuziika nabyo ebyo by'okulembeza ebyensi, ebyo nno bye mpita ebyensi. Weewaawo. Bw'oba osaba bajjajjaabo basabe ebintu ebinene, basabe ebintu ebinene kuba ky'osaba kye bakuwa. Ee, basabe, basabe ebintu ebinene, lwaki obasaba ebitono? Ate togamba nti bajjajja bo balaba kye njagala bakimpe. No, newankubadde balaba naye bawe olukusa, basabe. Ee, temwetya, temwetiitirira, mubasabe, mubasabe abakulu abo bajja kubawulira. Weewaawo. Yaayaana okutuuka ku ddaala abantu abalala abakusingako we bali, naye tobakolako na buggya. Nkiddemu, yaayaana okutuuka ku ddaala abantu abalala we bali oba abalala abakusingako we bali, naye tobakolako buggya. Tobakolako buggya, nedda. Yaayaana, kola nnyo beera ng'oyaayaana, naye tolina bawalana, tolina kutandika bavumirira, tolina kutandika kuboogerera, tobakolako buggya. Just yaayaana buyaayaanyi, weewaawo ojja kutuukawo. Beera n'okutegeera n'okumanya okuva mu bajjajjaabo mu buli nsonga yonna. Beera n'okutegeera n'okumanya okuva mu bajjajjaabo mu buli nsonga yonna. Lubaale tebamulowooleza, y'aba alina okukutegeerera. N'olwekyo kulembeza ensonga za z'obulamu bwo, kulembeza ensonga za bulamu bwo. Lubaale tebamulowooleza, y'aba alina okukutegeerera. N'olwekyo kulembeza ensonga za bulamu bwo. Weewaawo. Omuntu akakasibwa mu mpagi mwenda okuva mu lubereberye. Mukasa yakakasa empagi ezo bwe ziba nga zituukiridde, bwe ziba nga zituukiridde. Naye si buli muntu nti agenda akakasa kuba lubaale. Si kikwate, nkiddemu. Omuntu akakasiddwa mu mpagi oba akakasibwa mu mpagi 9 okuva mu lubereberye. Mukasa yakakasa empagi ezo bwe ziba zituukiridde. Naye si buli muntu nti agenda akakasa kuba lubaale, si kikwate. Weewaawo jjajjaffe Mukasa yakakasa ebyo byonna by'oba okoze, jjajjaffe Mukasa n'abikakasa nti byebyo. Naye si buli muntu nti aliko obuyinza obwo, era si buli muntu nti akakasa. Weewaawo lubaale si bikwate. Mukole lubaale. Weerekereza okukola lubaale. Mukole lubaale, weerekereze bingi mu bulamu. Ne bajjajjaabo tebasobola kukulekerera kuba obalaze okwagala. Mukole lubaale, weerekereze bingi mu bulamu. Ne bajjajjaabo tebasobola kukulekerera kuba oba obalaze okwagala. Weewaawo ebimu tubyerekereze, tukole lubaale wa bajjajjaffe, era bajjajjaffe bwe tunaaba nga tubalaze okwagala nabo tebajja kutulekerera, tebajja kutulekerera. Weewaawo si buli kiggwa nti kibeera kyetooloovu, nedda. Osobola okuzimba mu ndabika endala nga bajjajjaabo bwe babeera bakulaze ekiggwa. Bwe kibeera kitudde mu bwakiwanuka oba omusambwa omulala, tekitegeeza nti empewo endala teziriimu, nedda. Eyo y'eba ekulembedde kuba empewo zikolera wamu. Si buli mpewo nti ezimbibwa, si buli mpewo nti oba si buli kiggwa nti kizimbibwa kyetooloovu. Abantu abamu bakimanyi nti buli kiggwa kirina kubeera nga kyetooloovu, nedda. Naye empewo eyo ebeera esoose, empewo ebeera ekulembedde oba empewo ebeera enkulu bw'esalawo nti kirina kuba bwe kiti, nti ffe twagala ennyumba bw'eti, bw'eba erina okubeera, kubanga empewo zo zikoleganira wamu, ye zo zissa kimu, ye abadde takimanyi akitegeere. Nkugambye nti ekiggwa bwe kibeera nga kitudde mu bwakiwanuka oba obw'omusambwa omulala gwonna, tekitegeeza nti empewo endala teziriiwo, nedda. N'empewo endala zibeerawo, naye kisinziira jjajjaffe Kiwanuka wabanga yakulembedde ekiggwa akyagala atya, n'empewo endala weeziri, naye oyo yabeera akulembedde. So nno empewo zo zikolaganira wamu. Naye ffe abalya mmere ffe abatakwatagana, naye zo empewo zo zikwatagana era ziwa ebitiibwa, era zimanyi nti ono yakola ono yakola mu kitundu kino, ono n'akola mu kitundu kino, ono n'akola mu kitundu kino, ono yakwata, ono yasiba empingu, ono yazinda, ono yakola kino, ono yasuula eddalu. Kugamba buli kimu kibeerako n'empewo yaakyo. So empewo z'abajjajjaffe zo ziwa ekitiibwa. Naffe abalya mmere tutandika okubeera nga tuteekamu ekitiibwa era tukolaganire wamu ng'empewo z'abajjajjaffe zo zikolaganira wamu, era zo ziteesagana, era zo ziwa ekitiibwa. Ono wabanga yakulembedde, ono wabanga alina okukola kino, era teziyingirira, nedda, zira zimulekera omulimu ogwo n'abeera ng'agutuukiriza. Weewaawo na bino bikulu okuva eri Nnaalongo Nabbanja Nakiboneka Nabawanuka Nakayaga. Mbalamusizzaako mwenna abampuliriza. Akuume, atenderezebwe, agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka. abaawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Weewaawo.